Kakati ekyokulabirako ekyo ekyokuwaza Pulezidenti Museveni akaddiye, mbu muleeta muvubuka, omuvubuka atamanyi byakkola, mugenda mu bizibu. Emigaso gy'akeetaano akakadde si gye emigaso gyako omutwalo akapya. Sekalira, pulezidenti yasosowazza ensonga nnya, simanyi kati gy'otandikirako, naye tutunulira obusobozi bwazo okutuukirira. Yes. Era bwe waguweereza omulamwa guno, obwongo bwadduse mangu ku byeyayogedde. Saaliko ku rediyo ng'abyogera, ne ku TV nalabanga mutwe gwenyina buti bali kuki, saalifaako nga mutwe gwenyenya naye baaliawubira ku ggwanga ndowooza. Kati saalifaako nnyo, naye nkeera waliwo ne baŋŋamba nti pulezidenti abadde ayogerako eri eggwanga, ne ŋŋamba nti nti eggulu nga 31 tekisoboka. Akabonero akakulaga nti byayogera byakubugumya lulimi, era Mukama Katonda namusabye ansaasire. Wowereza omulamwa nemanya nti gwe tugenda okwogerako ye pulezidenti w'eggwanga, naye nga Mukama ansaasira nina okuva ku nnono za mwannyinaze Nakabazzi ze yaŋŋamba nti abantu abakulu naddala abakulembeze wegenderezanga nnyo ebigambo byabwe ng'obaanukula. Kati nazze nkimanyi nti ngenda kumpi bbanga yanukula pulezidenti. Kale nsoomoozebwamu okunoonya ebigambo ebiri suitable ku mukulembeze ng'oyo ow'ekitiibwa, naye timing kikulu. Oyagala kuleeta message enkulu eteekeddwa okubeera implemented immediately, n'ogireeta nga ennaku z'omwezi 31 Desemba, ng'abantu bali mu bikujjuko ebimalako omwaka. Eh? Ekyanneewuunyisizza nti wabadde wayise ennaku 6 ng'aleeseeyo message endala, ng'ennaku z'omwezi 24, ng'abantu bali mu byasava, basala nyama, basala nkoko. Kale naye ati ono ddala sincere ali ku bye tuliko oba atuwudiisa timing? Enjogera za pulezidenti emirundi ebiri zikulaga nti yabadde atulimba, nga 24 Desemba naye nga 31 Desemba. Tusobola kubaako kyoyogera nga kiri sensible, nga kigenda kutwala eggwanga mu maaso, kubanga ennaku ezo buli muntu azimanyi. Tuyinza gamba nti message gyenge wanga okwogera kwa pulezidenti kwabutikirwa okwogera kwa Ssekukulu, Christmas speech. Lwekyo byeyayogera tebyamanyika nga 24. Kyokka era okwogera kwa pulezidenti nga 31 Desemba kwabuutikiddwa ebikujjuko ebimalako omwaka. Kati ebyabadde ebyo, era gwe omuyambi ennyo yeetaaga aleete n'ebbaasa okutuzzaako emabega nti abayi wadde obubaka obukulu obwaliwo obwakukusibwa mu mwaka. Obubaka buno tukyetaaga okubwetegereza. Gwe omuyambi, singa gavumenti tubali ne gavumenti ey'abantu abategeera, wano wabadde wakeerawo bbaasa za ssente. Abo bayaaye banyaga n'okunyaga, yazimba dda ne Wano zaalikedde wano ku rediyo obudde banzijukiza n'okubanzijukiza. Okuyamba munnansi okujjukira nti waaliwo obubaka obukulu. Ababitegeera abasobola okubigoberera bameka obudde? Nolwekyo pulezidenti yayogeramu kubugumya lulimi, tewaaliwo nnyo kiyinza kubeerawo, kubanga n'enkukusa gyakukusaamu obubaka ekwoleka.